ihangari ya chero mcheka ngo bwanyuma ya UPDF okushohoza makuru gubusasi agokufa kwa muhwezo wa mkuru wa police Major General Paul Lokech. Omuchandike cha shohozi bw'umugambirizi wa UPDF Brigadier General Flavia Byekwaso, Major General Paul Lokech yafaka sheshikiri zuba kandi yagwa omakage omurubo wate Chira Division omuru wa Kiso District. Edabo tugenze okubuuza ne tugambibwa nti afudde essaawa ng'emu afudde agenze mu kinaabiro abadde endoozi agenze kweteekateeka okulaba omusawo we kubanga omusawo abadde alina pain mu kugulu nga ajja n'amujanjabira awaka kati abadde agenze okweteekateeka naye n'ayita mukyala we n'amugamba nti mpulira sisa mpulira omukka gunzigwamu. Brigadier General Flavia Byekwaso tiyagamba ekirugirire ho kufa kwe bitu mukuru wa police Martin Okoth Ochora arukurabira hamukutugwe gw'ebyempurizigana ogwa Twitter yagira ngo yarajira director wa medical service Dr. Moses Byaruhanga okukebera umubiri gwa Lokech bakaronde kimwisere batu gamba batu kuulidde konti omwezi nga gumu emabega Major General Lokech yagwa yava mu ntebe n'agwa n'afuna fracture naye ne kitaba nnyo kyamanyi era abadde afuna obujjanjabi ngeri obujjanjabi akufunira waka kyebava naye mu wiikisi nga bbiri eziyise emabega ndowooza nawulyanga okugulu ku ntayagala kutambuza n'asaba okumuwaamu ka short leave ka wiikisi bbiri era abadde kalivu kano yakamala mu wiiki emu kitegeeza nti waba yasaba kusabi wiikisi bbiri kikulaga nti tewabaddeewo nnyo kyeyaliikiriza oba tewabaddeewo nnyo kimutiisa oba kiraga nti ali bubi. Paul Lokech yafeera ahakitiinisa ky'obwa Major General omahe gihanga aga UPDF. Ahabiri 16 ebyokwezi kw'12 omwaka 2020 President Museveni nubwo yamutorana okuba muhwezi wa mukuru wa police. Major General Lokech nawe namanywa munonga ahabwo kurwanisa abahekera ba Al-Shabaab omuri Mogadishu omwihanga rya Somalia eyagenzire nk'omudomizi w'amahe omurundi gwe gwo kubanza.